Namara Dennis, Odong George Stephen. Olunako olegula abaka wa parliament batu doku londa abagendo kuchika parliament ya East Africa. Abalori duwa kuliko Rosie Akol Mkasambide, Chris Opoka, Dennis Namala, Mary Mugenyi, Susan Nakauchi, Matthias Kasamba, George Odong ne Paulo Musamali. Amanya gaba na gasumi duwa speaker, Rebecca Litwa Lakadaga Mchiro, wakate Munduro. Kuna kuna kwa doka kasa meme kwa alese muna FDS ingitu nawe nabala bakwanda lusu ulaba kukwale mesa okubasa baka uluwa bulonje olwale ulfailo kusuri wa mkaluluka no ingitu nawe FD kuneisa ya babaka una gama ntua diya sanzo kusumuzi una kule gulunga nwenye kaluluka wapede kukisa ili ya babaka wapuli jeshe wabaita HMBC libi afudevyo balemi doku ite vigezo nabala vienga baine vipande bawandiseo bebabye wandikide sinza ya bituteyo nga bawandise wonti bali mbizi nze sinze nabituteyo ebipande baba de babirina ne babiwandikako olwajjo lwabadde kwabo ba MP okukakasa nti tebali ki tebali mbizi ne kibalemerera embujo kakasa nti tebali mbizi ate ne bakakasa ki ekirala ninduza fena wadde wamula ku TV impisa zituzimanya ebintu embe tubyo bwetubyogera ku ma street tosubira yonto lozo je kubisanga maso kakati mu parliament mu yabadde ajja yabadde amayinti agenda kusanga mbizi ze ziba zimulonda simanyi oba naye lwaki yaze mu mbizi zimulonde of course nkyo sobolo ko expecting mu mbizi na ichi yafunye bandi yandi badafu na chance nayogera nyayogere ne bani baba dayite mbizi bulijo kubanga Ingrid yabikola ngatamanyi tuna kulumu alesanga mu parliament so jo abaka bamulaze nti defiance at whichever level eruma embizi nezimu makalulu kale newunya abantu mazo kubayita embizi kakati atulu wacho jjo kubafuna mwakalulu watala abantu obako ekichamu kumutwe gamanti yabaddo mwangu zo nako nga nensi yakitegindi abaka parliament abali babosi bagosibwa era yabadde achievement yange nene nensobola kuba wininga nenyogera nabadde musanyufu nyo kubanga nasanze mweje ate nalyo eryabadde nga liruledde okundwanirira onebunyizo mbaka Muhammad Nsereko ndi yandibadde ama bantu mpaka yali abagobeddwa bwe bakolera ku balaza tiyeze mukunga ababaka ne bamukola ku fujjo mulina okumuwambako akazindalo enanze n'amaze n'embuuza ne Honorable Nsereko kubanga Honorable Nsereko yabadde mu parliament byonna nga abitegeka abantu be bali wano bali kubagobangana ebintu byabo byononeka bali kuba kuba tayina budde obugenda kubalaba oba okubalwanako iyo obudde bwonna n'ebiseera bye ali kunze tulinawo ategeeza nti abaka wadde bamutekedde nga mbaga era kyamulaze nti ye munene bakoze practice nnyo nga baanetegekera era nange n'enkifunako n'enkitegeera nti baanetegekedde nange ne mbategekera nenzijja nga ndi mwetegefu n'abadde neetegese bwe banga tebanzikiriza okwogera nga teri kandidate omulala agenda okwogera n'abadde nga neebuulidde sigenda kuva ku podium nga soogedde era n'abadde mwetegefu owadde baleeta poliisi yensitulako wadde bakola ki nga n'obwe baleeta poliisi yensitulako mbadde ndirudde okugenda ne bansiba naye nga sifuddeewo nga soogedde <tos->
nebwana asigala nga ayogera ebyo byayogera naye twamulaze nti ensi yeetaaga okukkaanya. Ono yafunye obulabi 25 bwayogeddeko nti bwabadde bungi okusinziira ku mbeera yabaddewo. Kubanga omuntu ataasobodde okwogera, omuntu gwe babadde bakiikiridde buli kimu kyonna kye baakoze, ne nsobola okufunayo obululu obwo. Oye Ingrid yazze wano kunona wiini. Aleme kulimbalimba abantu nti yazze wano kugwa mu kalulu. Abantu embizi ziyazze okukimamu akalulu, embizi ne zifuuke tabu. Kati kiraga bamemba ba paramenti abalimu aba bampadde obululu. Be bamemba ba paramenti abatulowoozako ng'abantu. Ingrid afunye 0-0 wano mu bibuuzo bino. Ate n'obeera no celebrating atolawo bamuguwa ddalu. Abaka paramenti nabo mwanukudde kufujire bamukozeeko. Mmanya nti bwe yaleeta obubizi ku paramenti. Navumana babaka nti balinga embizi nze ndowooza singa abadde alina moral standards yandibadde tajja nota ntiru nawe ng'omaze kufuuka mbizi ogende bakulona kuba embizi tizironda. Defiance esigala nga defiance twayagadde mulaga nti ensi bw'okola ekintu ensi kyetayagala neekugamba kakkana olina okukakkana n'okkirikizamu ekyo abantu kye bakola ki kye bakugamba oba abantu kye bakkiririzaamu. Nkikakasa nti Ingrid yafunye yakungudde kyabadde asiga bulijjo. Tosobola kusiga kamula eno okungula matoke. Yali asomba obubiza abuteeka ku parliament oyita otya banembizi. Omusiramu akita astagfirullah haram. Nota banembizi of all animals. Nituli mbizi. Atada shikaye muno jo kusaba akalulumu mbizi. Omayinje jebuva neje bukoma omutwego gwe gukweyimira. Ingulidi omutwego mularu. Era sana kushibula butabikeyo. Toyinza kubanga omaze okuvuma abantu embizi. Noba sinise ebinyo, noba kolotia. Gwateno jano baganti njagala kaluru. Obedalo mugu weddalu awedde emirimu. Eyeta go kuteka kudagala. Ingrid yeta go kuteka kudagala. Nti bwosogola omwenge. Ogwenyu era botofuje bagunyo. Obedi tutale. Nerecho nakasibakisa kide guli ino. Rwabukede TV.